Simanyi enkofiira eteredde. Enkofiira ya mmeka? Enkofiira yiino tujambala nti even lagu gye yabadde ayambadde okulaga abantu tuli mu bulwadde twagala kulanga even lagu awona tuli bwe tuti tuli mu struggle ate kati batuyigiriza twambala bweziti ne batatutegeera. Abantu abayinamu teboogera biba by'abantu bakopi baga kompyuta Lwasa gwe twatumye Lwasama be baboogera ebyo ffe tetwogera. Mama Fina bamumanyidde nti yalina okwogera miliyoni 2 ameka ate kati nze nawaayo 2 oba towezezza 2 za mugagga ate Mama Fina yalina okwogera kuba Mama Fina ye yali chief washer. Mama Fina ye yali simanyi chief washer kabwosha beba bitya. Yes kakati yalina okwogera tujja kufuula mugenyi mukulu nga toyogedde. Naye kati kubebebaza nalabye nabadde ku kasuku ku Spark nga bebebaziza mwendi nenga oyo muwala tukyamuwase nze noonya n'ekyokukola sikitegeera naye kaka kyonna kye kiri kya ssente kya ssente. Kenzo yakola ekiriyo yava eri Mazike najja which is very good najja era nze mwebaza kati olaba ne Kenzo yasobola okuba kati Kenzo ye muntu awagira omuntu nga tayogedde lwanti no Kenzo bayira wa lofit bijja ku ebyo Kenzo wasala okuwagira mu byenkukutu eyo yes exkozia anti kati amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde ne kuba abira ni asingoleta sente why nako zino omanya nti oli asobola okuba ne sente nga si mugabi nnyo kakati ababiri abo ekikulu tebayogera naye tuli kumpi kigwamu. Waliwe kibeera moyo nno naye asobola okuba nga ayiwayo omudidi yamawulire gajja Bebe Cool wakite yajja kola olunaku Bebe Cool muleme musumbuwa oyo musajja eyo litabani lya gundi oyo litabani lyoyo gundi mulirekanga lyagambye nti simanyi lyabaddewa omanye litabani lya gundi omulwadde maama gwe musawo fena tulwaza yoyo ekyokubiri Bebe Nankani oyo twamulekera King Michael yamusobola yekka olaba oyo omusajja ali ku sente za Museveni za bwerere ne tubeera ne Nacho Cause n'atalabikako kyovula nabagamba yakwata emmotoka n'agiwa producer we naye producer akoledde zihiti nga mmeka awo yali amuwa buwi oba yali amusasula kyenkugamba omusajja tomunyumya waliwo abantu abamu nga tobalaba nnyo ku bya Cause naye ng'ojja mulaba we bagabira ssente oyo nawali even lagu miliyoni 5 azogera mu kamera kola batayogedde ngumata olaba gomanyi kamiliyoni okujja ku mukolo kamiliyoni yajja nasiiba nawo kamiliyoni yes nalaba Kayima nga ayoze nange Kayima webale Kayima yayoze emmotoka bucya natandika mulaba paka kati oyo litabani lya gundi liri ekiwatwe mulireke eryo mu bwafuru bwali muligira mulireke eyo ati abantu bategeera omanya abantu bategeera mu Uganda muno kati kankubuli Uganda singa mwalimu abantu Lwasama Angela Katatumba oli Walaji ono Haji Pastor Bujingo noyo Bebe Cool singa Uganda yagwawo dda kati aba product ngezo nga zezi Uganda Angela Katatumba Walaji Haji Pastor Bujingo Lwasama noyo Cool si Uganda singa yagwawo dda nga president wabwe ye Kiwanda nga vice president ye Nakiwala singa Uganda yonfu ye kyasinze okuba obufu ayinza okubaka wakite agitegeera musajja wake atagitegeera ati waliwo abantu abamu obayita ku bagabira sente kyovola mu National Theatre yagenze nga amanyi Sylvia Woli abaletedde sente bwe bati abantu baba yes abo tebalina kye batwongerako togere kuwuma abakulembeze abapya nalabye nawulidde ekintu kyansesezza oyo awa enagise simanyi bad character enagise bad Khalifa mumuze wa president ajja kutereera bamusibiza visa okugenda mu America ekyo yakifuna kasitana agenda ajja kutereera kola babazzemu okulonda omuntu afaanana oba yegeraageranya ku Khalifa wuma kati werinfu eyagala jiziika wuma kati kankubulire ne malero nda Khalifa nga ye president wallahi
gwe kasitono aba Khalifa nga alayidde nga ye president anti kyenkugamba kyategera mu bulamu ne future yo neggwera ku ngatto bye birooto bye yes kati omuleeta kulembera abayimbi akati Khalifa olowooza agenda gamba ki Moses Matovu oba kala agenda gamba ki Lydia Jasmine kati Khalifa daba Khalifa nga ayimiridde maaso kati gani ga bebe Bob Wine kati neba waliwo ebintu ebimu mwagala kusuula Wuma kati we tuli wano Wuma omuntu agisobola ali ogu Cindy Byebi General Zamba alimba kozi nga tumulese ku kyabu representative wa diaspora yazze hulimba oba bamulimbye General Zamba abayimbi be Uganda tajja basobola okujjako General Zamba nga zenga advisor bajja musumbu ekisooka bamanyi kati ayina sente yaliko gende Bulaaya bajja mukuula ne golodi we mu bulago bamujjeko yes olaba nti ennaku zino ayambala biteeteeyi ne sika General Zamba tomulaba nti ayambala sikaati ennaku zino sikaati ze ziriko ajja mpeeyemu General Zamba sikaati no kati olaba General Zamba namala akola kubanga kati General Zamba nabagamba capacity ya General Zamba ng'omwagala okulaba amaanyi ge abantu baganimba General Zamba bate ebivulu alanga ekivulu cricket over kumala emyezi egyo akisobola okuba cricket over n'agijjuza kati wanaamala ojjujjuza abayimbi baano katugambe nga ye president wa Wuma bajja kujja bagambe yakosezza ekifo kyaffe nga president w'abawuma atuwe ku ssente yes General Zamba teetaaga kweteeka mu bintu bya Wuma abijja musuula tagwa nekwo manche bayita okugwa tabuno General Zamba muyisero ku giant negwo manyi General Zamba omuyimbi akula ne regime ye General Zamba katikana ko General Zamba nakola show cricket of nga featuring katika bwe mujerega naleta King of Dance Solo no kabaka wa raga yani Ziza Bafana General Zamba naleta Ziza Bafana naleta ani omulala naleta mu bakazi naleta Karoka Sita anti wanagamba Cindy mujja gambera Cindy nga ngamba bamfeaturinga ko jukira ajja kubanga atuletende ne Munji cricket over General Zamba agikuba kubanga yasoko kuba bakabaka baba abana otyanga omuyimbi akwata omuzindalo nayimbira saawa ejo ye baida wona ba fake famaika nalaba bayimbi nga bagamba fake famaika cricket over ya mulema fake famaika teyategeera nze njagala lumwana nonyi fake famaika we yakola show abayaye bo mu Kampala bonna nze nali ku game abayaye basalako yo Lugogo bypass nga buli ajjago bakuba okumubba era fake famaika abantu obutafuna abantu babba abantu kati vaawo nze nyina residence ekazo not a residence anyway they are just small things input naye General gundi o fake famaika abayaye ababba abantu cricket over weyajja kusaawe ekazo bakuba abantu tugenda nze kenyi nayita ono RPC yali ekawempe ani Rubayiza erinya yes nga naye bakuba abantu okuva kusaawe mpaka mmeka abantu bonna ne bagana okujja kugundi ekazo fake famaika kyatategeera kyali asino soko kola kwe kuleta security mbishobye yes kati fake famaika tachimanyize wendi musanga ndi kimugamba nti gwe wali okoze study lwaki shezo zaagana omanyi show we ba successful sit down and analyze ne weegana laba amanyi gono obunafu bwali ludda wakati fake famaika abayaya abakuba abantu nze ngamye nze na parking mu game ngendo vambwent omusirikale yandabula nanga wisdom bagenda kubira wali ngendo nga abavubuka balinga bitano bali side zeno bali nga basazeekaawo babba abantu kubanga nze nakoma ku game nengenda saluni ya Kalo Kaisimba ani nalo Caritas mwena bera paka shokugwa nga saluni ekyali awo kati sho yaka anti sibyogera ku lwansonga manya babana omanyi ababano bankugambe ntya anyway nze simulaba nnyo Bebe Kulu namala jja kuba president wa Wuma namala jja kuba anti nkubulya namala jja kuba president wa Wuma okujjako nga kyagenda okukola kutunyampira bunyampizi
kadde mwako tebakawulidde Bebe Cool n'amala ajja kuba president wa UMA olunaku lwasooka okutula mu ntebe eyo okujjawo ng'agenda kuginyampira bunyampizi mbuulira kati gwe mu ndowoozayo yawula okuyimba what is experience my ass yawula okuyimba n'obukulembeze mugenda ne mubigattika omuyimbi aluddewo tekitegeeza leadership actually okuwa kuba luddewo mu leadership ati sinandireeta ragadi gwomanyi kye bayita leadership mubaluddewo ndeeta Moses Matovu kubanga okwata Frigo Band for all those years those are leadership skills oyo ki kyagenda okukola gwolowooza ki okujjako ogenda nga wa president ajjayo olaba abadde abijjayo nga si president w'abayimbi olwo n'omuwa wa president asobola okukola vidiyo ez'obwere n'ennyimba ez'obwere n'okugenda mu America anti ye president olaba kati kankubule nalabye Waikibenda nga natunulira Waikibenda nga ne bano abaana tebamanyi nawe bakoma nali ku NBS n'agamba mbu yakubira omwana wange akwata essimu mbu Wisdom mugambe waddamu okwogera ku linnya lyange essimu gyagenda okuddamu ofuna yaba lawyer bange kati ndyogeddeko tuli amayinja oleeta mutwego deeta namugamba nti Waikibenda kyasinze okukolera abayimbi be Uganda kwe kulekulira obwa president wa UMA yes nali mutaasa nti tosobola kubeera nga gwe Waikibenda ng'okyayina emyaka mu music ng'olina abayimbi bo ne weesiba ku bino eby'abayimbi mu nsi yonna abakulembera abayimbi tebaba bayimbi baba bayimbako oba baali bamaneja b'abayimbi oba nga bakola mu bayimbi mu nsi yonna genda okibuuze mu America zonna art union z'abayimbi tezikolemberwa ba Beyonce wene Uganda kati oddire Waikibenda mbu akulembere kakati abayo ali mu kuyomba na Sophie Gombe omanyi kye bayombesa mbu Sophie Gombe amulemesa mbu Sophie Gombe agenda mu State House mbu niyewandiiseyo nga president wa UMA mbu ng'ate yavaako n'olengera amawano namugamba Waikibenda ddeko ku appointment as you alone nze nagifunako ya president azo bakubuuza gwani nekyokola bwogera mu State House ojja ssangamu wadde navaako bwe bateeka mu system nti Kaye Wisdom vice president wa Federation of Gospel Performing Artists of Uganda tekiva mu system yaabwe kati oli kimubuzaabuza njagala Waikibenda tugende mu State House bateekemu kubanga asobola okubanga buli ennaku emirundi gyagenze mu State House agendera ku bantu tebamuyitangako nga ye kati Sophie baali bamuyiseeko nga ye nze baali bampiseeko nga nze bwe bakuyita ojjuza ono Kaye Wisdom ye this ye eyo data esigalayo mu State House kati alumba Sophie mbu ye yamulemesa oli okweyita president nga kikulemesa really ne mu bantu mwe muli bakataala abayimbi be Uganda oli just agamba mbu Sophie we yeetuuma mbu kwolwo yagenda wa president ne yeeyita president wa UMA kale nannemesa byenkola gasiyo gira obeera ebbunga kanjijeko n'enkofiira gwe bw'oba obuliddwa by'obuuza njagala agireete ena mulumba nno Waikibenda kati kankigambe we own this government nkikuddemu okitegere we own this government nagoba bisaati eggulu ne mugamba wano eggulu ewassale wabeerawo baana babalwanyi ebisaati bye bizza eri mu Entebbe who is Waikibenda to me oyagala tumpime buwanvu bunene kwe musajja obadde ki we own this government paka ezammwe ezirijja ezasimanyi nankani UPC bitya gwonna yotegedde kyengugambye njagala nkitegeere kati nze wolumba Kaye Wisdom numba ati on risk ojja olumba America tulumba bali ba Haji Pastor Bujingo ndetera yenkanawo obuwanvu n'obunene wakiro mmeka oyo gwoŋŋamba kyenjagala omugamba kiri ekyo nti okulekulira obwa president wa UMA yakola bulungi yes why kubanga asanga ndoze ngeje nakyogera mu luzungu ku NBS yakitegeera the best thing he did for us as artists neye kwe kulekulira obwa president wa UMA agenda abeere n'omuyimbi we Kali simanyi Drake Kali n'abalala Kali Grace Kali ne Eva Kali you know yes bonna abo bakali naye kati ekyo kyekyo okuba president wa UMA
tosobola kulembera abayimbi kye nagamba Wycliffe Bend oba teyakitegeera nali actually simulumba one of the people abasupporting oyo muvubuka nze rodde teyasupportinga nako is me yes namugamba kye nali ntegeeza ku Wycliffe Bend nti okulekulira kyakoze ekirungi okulekulira nti aconcentrating ku kaliya ye n'abayimbi be whatever oba mpaka oba mpya oba record whatever kyonna kye kiri zitebinkwatako wabula ekyamazeemu amaanyi kwe kulumba Sophie Gombya gwomanyi gwe Drake gwe simanya Wycliffe Bend Sophie kyakoze beba abatereza industry gonogisanga n'okuba Madonna zo singa Sophie Gombya tebakola ne bawe n'abalinga abo wandigisanzewo actually Bebe Cool deserves my respect mweyo ango bakoze mwe noleta zi Madonna zo zandi baddewo singa oli eri wa kitaawo oli Asha mu church